Nze waswa Emmanuel muli mutya mwebale nnyo kubanga mutugoberera dosizira Kampala Uganda kansubire mule bulungi Biva Organic Jesco Beauty Center and Healthcare Products Biva Dr. Senjobe aino kujanjaba owone obukuluma buna tugena festive season kaseera kakuumulako mwino kujanjabisa mudemo mwaka 2022 nga muli okay MC Cuts omukulu ono asinzira wali ku Pearl of Africa Hotel nako lokusatu na kola mid celebrity Wednesday jituwele amu lijo mjimanyi 5 star elamba ita mjio mjivele tujinyumiwe osinka ni omu yimbiwe nombulile vikuluma ono yavao na alangi ridanga bazemo kola gana ni mama wa mwana we gwebaita fie mutoni yachirangiri officially tuwali kufu ndozo tuwali kushua gravity na atu kwa kasa na aga matia it's done obusungu wedeo njineo kuyamba mama wa mwana wange ole nsongati buendiba mfude ainzo bona abone nyo nomwana wange nabona abona tenga nendo mukisoko bayamba ne kitegeza anti empala na yawe no busungu wali biweddeo ne na atugama anti bya business tewali kudamu kubako bya bufumbo kati okuvolo kati mikrisa katonda uli wenkole birungi okay katonda nzili zanze chenjize okay tobola banakede kumachane ngamba kati fie okay shamike muyambye ko kuno mwaka shamike kuno mwaka ali milioni 2.5 zenda demu okay siri musajja mukaka na yenze kuna okay ne ngamba na yono mama abe okay singamba kunsa sokwa bila abi na abira ne briana kati nayo ngena muteka mu sente zange atenga bawagize mu abazimu kati wenbuliza eza fio teka munga tatawo mwana obanga mkwano ko ngata atawa abi okay. Ngo mtu ayagala music okay. Ngo mtu ajukire miaka mukaga jina okay. Tuba ne fee munadamu mu wanga twato banga de tu ina cent munadamu ne tukola brandi okay. Nga mu Uganda last year okay. Bomenya abayimbi basatu abakazi fee abamu okay. Katsinza kutachinte wech jombra kubanga nanyiga nyo nanyiga nza soso kunyiga okay ejagaza katusubire mbaga masa au ebyalabu sibirimu okay era sibiyagala sawa okay. Kuvolo bujo tulinda okuba ko kitulaba kusaidia mama abi ayongera okuba ko byategeza kwa kamera abanda abuzebuze agala jero mundo oza ono agaze ku mukutu wa social media nayo ngero kaka saba tuze ndi MC Cuts is hers forever Cuts we luberera tere kiri baula bwageze ku mukutu gwe na postinga ekifanani cha tata abi ne abi okwongera okulaga bond nenkola gani enjawulo eri makati gabano ababiri bwe kutyo beguli kusaidizeyo eza fie mutoni tujja kumunonya mpola mpola ayongera kubanga atubulira experience ya ICM ngatali ndata abi nache kisubira kubanga kidda kuba kya muteka teka bamuzimbira music omulungi masa otumusubira kubanga afulume nyimbe za katawi omchalo oyo fie mutoni katumulinde nebina dilanya kwampiwa bulino kuigana lifestyle nze wa Emmanuel Gabriel Joe tubera kubanga tukutusa ko byagalo kubanga omanya.